Benon Luggya eyali omusajja atalina bwali agamba nti yatandika ku kadduuka akatono ddala wabula olw'obuyiiya n'obugumiikiriza bizinensi ze zaagenda zikula okutuuka leero nga kati obugagga bwe bubalibwa mu buwumbi. Bwabadde asomesa abavubuka engeri y'okwejja mu bwavu alaze ezimu ku nsobi ezikolebwa abantu ekibaleetera n'okulemerwa mu bizinensi zaabwe. Ensobi bwe zitabaawo obanga avuga emmotoka ng'oggyewo ekigambo friction ayinza okuba ensibu. It is friction. A young motor cola chip. Katibuwa taba no opposing power. Tosobola kutambula. So me, I enjoy problems. Abalowoleza mu kwewala mu mabanka okutandika business nammwe muwabuddwa. Ffe tukubirivingira mu kutandika n'ekitono kyoyina banka negattako bugasi. Otherwise, bw'ona yagala okutandika n'ekinene, ojja kuddira capital oba ssente zewewoze otandika okuzirya ng'olowooza olya magoba. Era ekinaavaamu gwe wennyini kukwata ate nakuwamba n'akobadde oyina. Abakugu mu byenfuna bagamba nti ebimu ku bireetera abavubuka okulemera okukulaakulana oluusi y'engeri gye bakwatamu bakasitoma baabwe. Nti omuntu waalibadde ofuba okulaba nga wakiri ebitundu 60% bibyo ntuuyo zo maanyi go banka ekuwa ebitundu 40% awo ojja kusobola okugitambuza ate ojja kusobola okugisasula. Buli lw'okola amagoba buli wokola business yo n'oba akoze osobodde okusavinga tozirya buli tuffe tuzikwata ne tuziteeka mu banka as a fixed deposit. Maganjo Green Mirrors erina ebyamaguzi eby'enjawulo omuli emigaati, eŋŋano, ebyokulya naddala eby'abato, obuugi n'ebirala bingi.